Abanene Gravity omutujju babadde yeesiga bamuvuddemu era essaawa yonna waakukwatibwa singa talekerawo kuyimba nnyimba ziwemula. Nkusaba likinge naawe atanaba kusubscribinga obeere nga osubscribinga ku ssaawa eno yennyini nnyini. Ne gundi oyo Obwakabaka gwe betuusira okwogerako nti osusse omutujju naye oluusi mutwala. Wasi ne waini nze gwe bansaba gwe mbatwalira abantu ba bulijjo naye kati bwe bagamba nti ono alimu okusoomooza. Then mbasi kyamutwala. Balira wenze sinyumirwa nnyo nnyimba. Abantu ba bulijjo bajagala banyumirwe. So gotunulira abantu ba bulijjo bibasanyudde. Si nnyo ng'omukulembeze era naawe otuuka n'okuba mu ttooki. Naye abamu gye bagamba ekizimba gye basonze engalo abasinga gye kitera okwabikira. Amateeka agatulungamya weegali. Gatunatera okumbawumba shonjagala obubaka bw'Abannayuganda bw'otandika okutwala ennaku z'omwezi 10 tuli mu mwezi Desemba tuyinza okutaddamu okulaba tuyinza okuddamu okulaba nga tuyingire 2 balirawo entambula n'abayimbi bano abawaffe ku byalo abayimba ennyumba za Museveni tumwongere akalulu nabo gye bali. Nze mbadde kubona omunene wenkulaba nga tokudigida ddamu naye ng'akozesezza olulimi olulebula n'okuwebula ekitiibwa ky'okuyimira ennaku zino abadde nalabye nga n'Obwakabaka bumutaddeko okumugamba nti osussa ng'ennyimba zatandise kuba naddala oyo munno Gravity omutujju naye nga nti Kigagwe Prime Minister bubaka kiwinza okumuwa n'okuwa abantu okumugamba okukyusaamu kirungi bw'abanga abadde naye akiraba kyemanya zimba aziraba okumugamba okukyusaamu onaatera okumugamba ojja kwogerako naye sinayogera naye nja mugamba akyuseemu kubanga abantu ba bulijjo amazima go bamwagala. Anaakyusaamu atya nga ate nga kino kimukolera kubanga naawe ogambye bw'omutwala towuliza na byayimba ofa ku bantu bali nga bakuba enduulu bagwa mu bisaawe kati oyo ye mutuufu oyo. No ate naawe tompeebula kutuuka awo. Gwe obundi asimu katoola. Sibuterevu embeera nno bwetyo bwekyali oyo nno ye Honorable Minister Robinah Nabbanja kansubire ebigambo bye mu byewuliriddeko eri omukulu Gravity omutujju ateekeddwa okubeera nga akyusaamu otherwise kyakola ekyokuyimba ennyimba ezifaanaganako bwe zityo bagamba nti si kirungi wadde yadde n'omulundi n'ogumu. Ne Honorable Minister Balamu naye alina byayogedde kankuwa akatambi n'oluvannyuma nkomooto eyongere mu maaso. Njagala kusaba muto wange Gravity gezezaako omukubira tanakwata ayige okuwa abantu abakulu ekitiibwa. Abantu abakulu tebabeera n'asobi mu bye boogera ate abantu abakulu tebasobya. Kamalabyonna wa Buganda yabeera kabaka wa Buganda ow'owa bweru tali kabaka Ssaabasajja ye abeera kabaka wa Buganda ow'owa bweru. So aba alina kyayogedde nga kikwata ku nnono ne ku neeyisa ne ku nyambala ne ku nnyimba ne ku bitontome tuyige okumuwa ekitiibwa. Si kabaka wa Buganda yenna naye abantu abakulu bonna oba abakulembeze ba ddiini oba abakulembeze b'amawanga oba abakulembeze ba bika oba mukulu wa masaza oba mukulu wa magombolola bavubuka bannange oba bavubuka mmwe baana ba Bukere muyige okuwa abantu abakulu ekitiibwa. Abantu abakulu tebasobya ate tuyulirize kubanga alina kyayogedde nga tekikusanyusiza wefumitirizamu ogambe naye omusajja ono lwaki ayogedde bw'ati musaba appointment okugenda okola ki omulabe so kwe kuwabula kwange eri muto wange Gravity era asaba akole kyemugamba agende anoonye Kamalabyonna wa Buganda amusabe okuwabulwa oba okubuulirirwa asobole okukola ekyo kyennyini ekigwa mu kitiibwa ne mu ttendo lya nnono zaffe. Yes, Buterevu omulungi yandaba ku Jika Media nkusaba subscribinga nawe atannaba kubeera nga olikinga video eno genda maaso ojimpeere like. Oyo gwofa okulaba ye mukulu Honorable Minister Balamu ebigambo bye kansubire mu byewuliriddeko Buterevu nga bwe mukimanyi bulungi lunaku lwali lwa Monday omukulu ow'ekitiibwa Katikkiro Charles Peter Mayiga yavaayo n'abeera nga ayogera ku nnyimba obanga ayogera ku bayimbi omwali Gravity omutujju
kw'ogasse ne Lil Puzzle ng'agamba ennyimba zaabwe Mwanattu zisusse okubeera nga ziwemula, zisusse okubeera nga zeesittaza, ze nnyimba z'olina okuwuliriza nga tewali baana. So n'agamba ekikolwa ekyo kyali kikyamu nnyo era n'akubiriza n'abayimbi bano b'emmenye wammanga okubeera nga Mwanattu bakyusaamu oba nga batereza mu nnyimba ze bayimba. N'abagamba musobola okuyimba n'ennyimba ne bazaagala ne baziwuliriza naye nga temusoose kukola ki, nga temusoose kulabika nga muwemula. Era omukulu Charles Peter Mayiga yategeeza nti ennyimba ezo tayagala kuddamu kuziwulira ku mikutu omuli CBS FM nga kw'ogasse ne BBS Terefayina. Era n'agamba omukozi yenna okuva ku TV eyo ne radio anazannya oluyimba lwa Gravity oba olwa Lil Puzzle bajja kubeera nga Mwanattu bamupanishinga olw'ekyo ky'anaabakoze, kubanga ennyimba ezo tezisaaniddwe kubeera nga ziwulirizibwa abantu. Kakati nno nga bw'owulidde Honorable Minister Balaam era abadde ayogera ku nsonga y'emu yeeyo nti Gravity oluvannyuma lwa Katikkiro okuvaayo n'ayogera ku nnyimba ze, Gravity yamuddamu mu mbeera etaali nnungi n'amugamba ennyimba zaffe kola ki, ennyimba zaffe zeesonyiwe, fokasinga ku bintu ebiruma abantu mu ggwanga. Lwaki otunuulidde ennyimba zaffe nga waliwo ebizibu bingi nnyo ebiruma abantu mu ggwanga naddala mu Buganda, lwaki ebyo byo tobyogerako nojja n'oyogera ku nnyimba zange? Kakati awo nno Honorable Minister bw'abadde amuddiramu nti ateekeddwa okubeera nga awa abantu abakulu ekitiibwa. Omuntu bw'atyo nga Katikkiro Charles Peter Mayiga bw'avaayo n'ayogera ku nsonga, kitegeeza ensonga eba erimu eggumba era oba oyina okugitunulamu naawe n'otereeza wa wekibeera ekyetaagisa. Era ne Minisita Honorable Nabbanja mumuwulidde naye y'omujjukira ku basinga okuwa Gravity emirimu ku bivvulu ebyo ebya NRM. Gravity yatera okubiggala era buli kivvulu ekya NRM Gravity atera okubeerayo. Kakati nno bw'owulira nga nabo bavuddeyo ne bagezaako okulaga nti ddala embeera si nnungi, Gravity kyakola si kirungi, olabira ddala nga aka Gravity kaweddemu dda, kubanga n'abanene oba olaba nga babadde basinga omwesiga, babadde naye asinga okwesiga nti basobola omuyirawo omubiri, nti batandise okumuvaamu era ekintu kyonna kisobola okwapeninga. Gravity n'akomekkereza nga munnange bamubaanize mu by'okuyimba ate ne kiba oba ne bamukwata ne bamusiba ebyali enskini wano mwabiraba. Mbeera bwetyo bweyimiridde, kusaba gwe atanaba kusubscribinga genda maaso osubscribinge ku mukutu guno. Naawe atanaba kubeera nga video eno ogiwa like, genda maaso video ogimpeere like, YouTube esobola okubeera nga egisaasaanya ebeere nga etuukira ddala mu bantu bangi nnyo ab'enjawulo. Weekumire ku mukutu gumu gwokka gwa Jika Media mawulire, tukyalina mangi nnyo ddala nga bw'okiwulira. Naawe ayina ky'oyagala otuwabulamu oba alina endowooza yonna, tusisinkane mu comment section tukubaganye ebirowoozo. Osobola n'okuteesa ku vidiyo eno gye tuva okulabika nga tulaba, tusinkane mu comment section tuteesaganye, tuwuliziganye, tulabe ate batya bw'oba olina kyagala tutereezeemu tujja beera nga tukitereeza abutereevu. Kale munzikirize mberekereze, akuume atakomera mpeera, mweraba.